Omulamu ogundese gwangamba nti Sam ovudde ku mulamwa njagala kubabuuza mulamwa kikati gwe mulinawo. Kale kamumpita embega kuba omukulembeze yagamba ofuna chance sente zirye naye sigala ku mazima. Munsabudde tetuganye munsabudde nkikakasa munsabudde nete mwina kye mugenda kunzijjako kuba mu ndowooza yange mmanyi munsabula lwekyo kye mbasinga kambeere ku sente zaabwe nga bansasula. Nze fuutu soja alinamu kasente, nze fuutu soja atasula njala. Mwana wo okuyiga obwa dokita ng'olaba abasawo babanja. Lwaki oweerera omwana wo okusoma ng'olaba abasomesa babanja? Lwaki oweerera omwana wo obwa yinginiya ng'olaba enguudo emirimu bagaba mwana waani? Muweerera obwambega. Tomwegomba kuzunga mawanga. Ekibaluma nti mu bafuutu soja yenza asinga obugagga. Nga Bobi Wine w'omulaba nti mu bakulembeze abazze beesimbawo Bobi Wine yasinga obugagga. Mu bafuutu soja ekibaluma nze asinga obugagga. Oli mu takisi ovuga, olinda basaabaze, okola vidiyo 10 tova mu mmotoka. Obudde obusinga mbeera mu nnyonyi. Ndeekaanira nti abantu wobeera mu bbanga ennyonyi teba na wifi n'amanya ati ebigenda mu maaso mu ggwanga. Obulamu bwawukana bwe bubaluma. Mwasuze mutya? Happy Sunday baganda bange. Kasuubire nti muli bulungi. Amanya yenze Sammy wo mukwano gwa mukwano go. Oba ndabise oba mbireke naye Sammy simbule embalasi. Mawulire malungi olunaku we lukeeredde ng'omuyimbi wange saawa zino aliko ng'ate w'amaanyi nnyo n'okusinga we yategekera ekivulu ekyala Bonita oluvannyuma lw'okugenda muhoyima Fort Potro abantu 10 ne bazirika just olwa love. Congratulations omuyimbi wange alien skin kulikayo oyima kansuubire security yonna eri ggulugulu, security eri alert, abaana nga bayibula bonna bali stedde mutambudde bulungi. Tulabye nga abaana balaga love, abaana bakufuwa sente wamanga ffe abakusupportinga ne tuddamu amaanyi. Okay, yenze Sam sivanga mu Kyagulanye, sivanga mu nkyukakyuka. Obulamu bwange bwonna era njiyowa omubiri nkoze byenkola ku lw'enkyukakyuka, naye ndi musajja era ndi taata, ekyo mukimanyi. Muwala wange Puliti wali waneeno yazze mu Dubai gezaako kubeera ku birthday yange ennaku z'omwezi nga 19 n'abalala abandiirako kubadda Mighty Family nze CEO naye nga wowulira family erina abantu bangi ng'omulina omusajja wange ono saagala mubalaga nnyo mulinza omuyoola ebigere anvuga abeerawo wano ku kido n'anvuga n'ankalakata neŋŋamba tugende tuyiribe ne tuyiriba wano. Okitegeera kitegeeza nina family ndi muntu wankyukakyuka naye mu bulamu buno ogezangako nnyo yimirira ku kigambo kyo comment ne zitakutegeerera. Kati nina era amazima genjagala okwogerako wano nga wengenda ku mulimu gwange. Owuza Sam takola ali mu bulamu bulungi bwe weetaaga naawe tuule ewaka obwa affording. Owuza Sam takola ali mu basuga mami naawe bafune gy'oli si bakazi bato be baliyo. Owuza Sam takola atunda kabina lwaki oli ebikomando n'opama byakaluba okukosa akabinako nga tosobola kawaayo bakayingire osobole okwaffordinga obulamu bwendimu otambulireko mu Benz nganze okitegeera otambule amawanga. Owuza Sam takola agaba butwa bagamba baleeta ekikopo kimu eky'obutwa.
genda naawe osaba omulimu obutambuze muli kubonaabona naye ng'obulamu bwe bubaluma mubwagala genda nawe bakuwa obutotambuze owoza Sammy mbega gwani akuganya okubega lwaki oweerera omwana wo okuyiga obwa dokita ng'olaba abasawo babanja lwaki oweerera omwana wo okusoma ng'olaba abasomesa babanja lwaki oweerera omwana wo obwa yinginiya ng'olaba enguudo emirimu bagaba mwana waani muweerera obwambega tomwegomba kuzunga mawanga ekibaluma nti mu bafuutu soja yenza asinga obugagga nga Bobi Wine w'omulaba nti mu bakulembeze abaze beesimbawo Bobi Wine yasinga obugagga mu bafuutu soja ekibaluma nze asinga obugagga nkiddamu nze asinga obugagga that's why mulina ennugu ebaluma ntambulira mu SC obudde obusinga mbe emitwalo 4 waggulu gya nnyonyi nva kweno nzira kweno bibaluma mwe mulaba twagala tubeere mu kakundi kamu ffenna nga tuli banaku mwagala ntegeere nga mmwe si bwe kityo we kigenda okubeera owulira si we kigenda okuba kyekibaluma nti newe mbeera wasobola okukola vidiyo nga ndeekana kumansula mu 5-star hotel ziba ne gundi ne sound proof gw'onaaleka otya ng'oli mu bed space kyova olaba woofunya akadde nga tewali muntu oba otambula ku street okola vidiyo 2 oli mu takisi ovuga olinda basaabaze okola vidiyo 10 tova mu mmotoka togenda kubeera nganze obudde obusinga mbeera mu nnyonyi ndeekaanira nti abantu bw'obeera mu bbanga ennyonyi teba na wifi n'amanya nti ebigenda mu maaso mu ggwanga obulamu bwawukana bwe bubaluma kati kanzire ku mulamu ogundeese omulamu oguliwo gwa kubanja basibe abaana baffe be baasiba tubanja kibalama tumubanjiza naye posti tezimala tupostinze tulwanira miliyoni 48 tupostinze posti katugeze kale like oba comment ziri mutuke wanalinzo okukola post nekola comment ne like ne share nga zonna ziri mu 4K oba 5K aba Bobi Wine n'alabibwa akakadaka ku Facebook ye tulwanya miliyoni 48 okakase yembeera gwe mulamwa gwe tutaddewo okubanja bannaffe abali mu komera tetuganye mpuuga wavuddeyo n'ogamba mugenda teekawo embeera strategy ki bantu ki be mutaddewo saawa zino abagenda okweyiwa ku parliament ebibaluma nti ze we najja mu struggle nayiwawo omubiri gwe mutasaana kulaba nti twatuuka ekiseera tubanja bannaffe n'enkubisa ebipande n'ebipande ebyatimbibwa ku American Embassy byali byange ne Bobi Wine n'abipostinga ng'ayeebaza abantu tamanya abipostinga kwaliko the mighty family oba okitegeera neŋŋamba tuteeke ebipande ku bisenge tubanje bannaffe ekintu ekyankwatisa nga ntandise okuteeka ebipande okubisindika mu Mbale okubisindika mu Arua nga mbiteeka ku taxi nti lwansonga teri nkuŋŋaano oba lukuŋŋaano oba kwekalakasa kubeera mu tawuni emu mu senta kubeera mu kifo tuteekawo strategy gavumenti tegenda kusindika magye gagende gakuume Uganda yonna ng'okwekalakasa kuli nga bano bakwata pulezidenti waneeruuka ensi yonna n'ekyankalana okwekalakasa kwali kw'amaanyi bateeka abantu 20 bateeka abantu 30 kyova olaba bwe wabaawo embeera nzija ne neenyigira mu struggle mbeera omulambo kwogo neme kusindiikiriza ekibaluma ndi fuutu soja ayimiridde nti gwoba kugamba tugende twekalakase linnya ennyonyi okomewo tosobola nze ndi ku visit visa nsala busazi visa n'engende Uganda gwe kikulema okaayana oli mu kiyumba
tosobola kufuluma kampuni eyakuleeta ekyakubanja oli ku contract ya myaka 2 eno tulana kwejjako nakyemalira onaateekayo otya visa ogenda olwane ekikuluma nti nze nteekayo butesi tiketi nondaba e Uganda nondaba e Kenya nondaba wa kyekikuluma obusungu nange bunuma okola sente zange nenzikozesa olw'okuyamba ensi yange wano mwankuba nga tujja abaana e Dubai baali bakutte Bobi Wine ye yasookayo president n'abalabako Lubongo yanajja bonna baavaayo na serefi nze nengendayo nenvaayo n'abantu 3 mwawulira obusungu ne munkuba lwaki oyingira emirimu gya president biki nasanga abaana balwadde nze nga nina sente n'omutima nkwata abaana mbaleete omukyala madamu agaba n'atandika osindika sente ng'abalwadde abalabye ku peegi yange mwansabula temwagala muntu abayitako temwagala muntu atwala gwanga mu maaso naye ng'amazima ga Katonda okwekalakasa konna okuze kubeera mu ggwanga kukolebwa bakulembeze kwata miliyoni 5 lumba stage teeka mu boda amafuta banaakoma ddi okuwerekera nga tebalina mafuta mu piki newankubadde baagala laavu etuuka neggwawo anti bino bye mutaagala kuwulira bye mutaagala kutegeera wobaamu n'akasente n'okateeka mu bantu bakola okwekalakaasa okulungi nze gye nkomye okukozesa sente zange okuteekamu munfudde ekyeyolerwa mumanyira bumanyizi kakati ebyo ebintu omuba temusobola byafodinga mubirekera abasobola byafodinga omukulembeze wange omulungi Robert Kyagulanyi Center munkubuulira we tuba tukyali mwene embeera peaceful demonstration mubiyita bakayita peaceful okwekalakasa okw'emirembe okunoonya obukulembeze mu mirembe naye nga baani boonoonyako okwekalakasa okw'emirembe Yobola nja tambula na ebigambo by'oluzungu ngamba era naye woba okoyo ovuga amakono mpa n'engaweta owulidde kyuka bukyusa amakona nompa n'engaweta kitegeera kyenyinza okubagamba mutegeere baganda bange ebyemirembe kale ebyemirembe tubirabe mu America kigogenda okugamba nti Uganda ebonaabona nga sawa ya leero bali mu nyegenyege ebifaananyi ebifuluma abantu bali mu kwekisinga mimwa abantu balaga mpale wabweru abantu banywa mu Uganda ebulidinga kati newaddeyo okubabuulira amazima nange kambeera ow'enjawulo we muba mungoba mu nuupu nange ngenda kukola ekibiina kyange nja kukikola anangoberera newe nafuna abawagizi 3 nange nja tambula nabo munze abasoose kokikola ng'ensi tembulivingiramu ono teyakikola si Katumba oye Katumba oye teyakikola leero tubuuza mu America kigogenda okugamba nti Uganda ebulidinga ng'ebivulu birangibwa video zifuluma bali mu masanyu tulina oteekawo embeera ebanja abaana baffe tuli mu beautiful demonstration tuli mu kwekalakasa okw'emirembe Olivia aweze emyaka 3 kigambo ekyo kinnemye era bane mwawona mbwa mmwe saasoma mwawona saasoma waliwo embeerawo ne buvoka bwange nenjagala oleeta obugambo bw'oluzungu ne bulaalirayo naye kenfunye sente ngenda kusoma mumpeeyo emyaka egi ngende mu America omanyi yensega ba second chance mu bulamu ngenda genda mu America nsome ngenda bakomerawo nga nsobola okwogera obugambo bw'oluzungu beautiful bonoresoni simanyi moderation kannema akagamba ako tuganye kale twetaaga obukulembeze obw'emirembe kankyogere mu Luganda tubwetaaga ne bannaffe gye bakoma okusiririra mu makomera
kale kamumpita embega kuba omukulembeze yagamba ofuna chance sente zirye naye sigala ku mazima. Amazima gange gakyali nti government ya Museveni efuze bubi buli kimu kibi mu ggwanga lya Uganda. Kambeere ku sente zaabwe nga bansasula. Nga bansasula. Naye nga nkola ki? Eno gyenzize factory zokka ze zibeerayo. Kamba muliseeko katole. Factory zokka ze zibeerayo. Gyenkedde nenzija biseera bya kukola ngenda kuvaayo ssaawa nga 7 oba 8 ogw'ekiro. Kitegeera nzize kuyiriba ng'omuntu nvuze Benz. Mulimba abantu mmwe tetuganye kale munsabudde. Temuganye munsabudde tetuganye munsabudde. Munsabudde nkikakasa munsabudde ne temulina kye mugenda kunzijjako kuba mu ndowooza yange mmanyi munsabula lw'ekyo kye mbasinga. Nze fuutu soja alinamu kasente. Nze fuutu soja atasula njala. Nze fuutu soja atambula obulungi. Nze fuutu soja asula obulungi. Nze fuutu soja ayambala engatte eziriko. Unique gye nkubye leero yiyo $2 oligino gye nkubye oba wagigulako mu kikadde kisinzira bifo wenjiguze mwowina akacupa ka mino water ka nusu 5 okasanga ku airport kaba ka 15. Kye kibaluma gwe wulira live yange leero ebibaluma mu bitegeere. Gwedeyo ate naawe oli kundaba tonnankowa. Nawe tonnankowa. Nja kulagayo bagambe ntambuza naawe obutwa. Tula butuzi ku mmotoka. Owulidde? Tula butuzi ku mmotoka. Soka okuba essimu. Omusajja wuuyo azze alayika yoli ali mu makooti. Mwe kansooke mbaddire. Sooke mayize emirimu gy'abakama bange. Nina wendeesa obutwa wano. Saagala leero mbutabule mbuliye. Okyegeere. Ngenda kudda